Uganda yancha. Butere vumaniriza nnyo nako no lwalerera ne mbazo kwera nga mugoberera omukutu sakone program zonna zitutekayo era mbebaliza ddala kubera nga of course mukyagenze maso kugoberera program zonna zitutekayo manya nze Moses Wamala embeya gitukyalimu eya COVID-19 ekimbe ekyatandikira mu ggwanga erimu lyokka erya China mwaka gwali gwa 2019 gucya ekikyayogeza bangi obwama. Era nga olwaleero tusazeewo tujjeko ewa Dr. Miriam Matembe ng'ono yaweerezaako mu gavumenti eno ey'eggwanga lyattu Uganda ekulemberwa His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Bingi byakoledde eggwanga ate era positions oba ebifo eby'enjawulo byazaaweerezaamu. Yaliko minisita ate era n'ebifo ebirala byonna. Tugenda kutuula tuwayeemu kwane ku nsonga ez'enjawulo eza COVID-19, ensonga okulaba gavumenti bw'ekutte embeera eya COVID-19, ensonga zonna ez'ebyobukulembeze tutunuulireko ne ku kalulu oba kanaabayo batakaabeeyo naye tukyamanya omwaka 2021 ssaako n'ensonga eza retirement oba abakulembeze okuwummula ye ali out of active politics, kitegeeza ki gy'ali ate era kitegeeza ki eri abakulembeze bonna abaafrika oba n'abalala abaliwo. Nze Moses Wamala mbaniriza nnyo. Tukwaniriza nnyo Dr. era twebaza okubeera nga ofiisi za wakadde okujja oyogereko naffe olwaleero. Nja kusaba osokola muse kubakulaba tugende mu maaso Dr. Webali nnyo Moses. Abali eyo abandaba simanyi basawa mmeka gye banandabirawo. Zonna zonna essaawa kuba bali mu nsi yonna. Abali eyo abandaba muli muti eyo. Nsanyise nnyo okufuna akakisa kano nga tuli mu lokapu. Mayinza njiyita lokapu kubanga lockdown. Lockdown ng'ondookinga down nfiireeyo. Nze ndi mu lokapu munange waggulu wa Yesu. N'olwekyo njagala kwebaza mwe abazze wano kwogerako nange ne mumpa akakisa k'okwogerako n'aba na public eri kubanga munange tuba tuli wano okwogera ffekka. N'olwekyo njagala babuuza nti muli muti eyo lokapu eno ebayisiza etya nze naye nze kyemanyi nga sinagenda wala njagala kwebaza Katonda nnyo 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 kubanga Katonda ono yatutuusiza wano wetuli yatufunidde ekisa ewaffe tukiyita embabazi ekisa. Nsomanyi sala gye mbadde nsaba era nkyagisaba nga bwe mwebaza. Gamba Mukama Katonda, ffe abaddugavu otumanyi, nakusingira ddala ffe Abannayuganda, otumanyi nti bino ebintu bwe bijja, luno olumbe bwe bujja nga bwe luzze, ne lukola biri byebwedda bye tulaba China, bye tulaba Italy, Spain, wa, ffe tujja kugwawo mu dakiika emu. Ne mugamba n'olwekyo tufunire ekisa. Otusonyiwe tebintu tetubisobola otuyambe ebintu tebituhitinga nnyo nga bwe bikoze ngenze kulaba Mukama nga kyatukoledde n'atufunira ekisa ekirungi era n'olwekyo nze saagala abaana beewaana nnyo weewaawo nja kubeebaza kubanga Katonda naye bwe kizze kano akazzeko wano tavudde mu ggulu n'ajjayo n'abikwatamu ye kennyini. Njagara kwebaza abo abakoze nakusingira ddala bana bali ku front line abeewaddeyo n'amaanyi gaabwe bakolere ddala. Njagara kwebaza abakyala abo mainly abakazi olaba ndoza kati mwakitegedde dda si basawo bokka naye nabaana batuula ne pulezidenti bwaba atuwa statement bakazi babajjudde awo ekyo kibalaga bulijjo kyembeera mbagamba nti bannange omukazi muntu wa njawulo Katonda. So mukazi ayongedde okulaga amaanyi. Mukazi yamuleeta ate maanyi ayongedde okulaga ebikolwa bye byakola okwagala okukeyalinga okunakyalinga omanyi Katonda bwe yamala kukola omusajja n'amuteeka wali yagenda kumulaba wa musajja talina byayiyambamu alyawo alinga sitatu alyawo talina kyajja kukola n'agawa ono tajja kukola mirimu gye mutondedde kamuteekereko anaamuyamba amubiisinge amuwa amaanyi alyoke akole emirimu gye njagala bankolere ng'abantu be nkoze. N'olwekyo era kati bwebaba bizibu bingi ebyo eby'abantu kulwala n'okufa naki abakazi
bibabisubira kubanga bulijjo baina love baina care baina compassion njagala kubebaza bonna n'abaami bonna ne president mwembaza nenze kyentagala we buli omu yenna ku buli omu ayimirira twebaza president twebaza president naye nawulira na n'abaamu okwewulira okwo nti ye yabikozi nedda baba navimba awo nedda baba tazimba si yabikoze katonda yabituwadde naye n'abayitamu nabo ne bakola programu egyo ey'okulaba nti bajja kukonteininga obulwadde buno n'olwekyo mbabuuza nti muli mutya mwenna era mbeebaza sofa bye mukola n'abannayuganda mbeebaza okulaba mugumiikiriza covid eno kubanga lockdown eno sinyangu era njagala nga nkyalya okusaasira bantu bonna bonna abakoleddwawo obubi ennyanja n'emigera kubanga nze ndi ku peninsula wano Port Bell kuviira ddala we muyise wali kwetoloola all the way round up to Butabika down there ennyanja ebizimbe ebimize bwetuuse ku bano bamba ba bulijjo ababadde bazimba y'obuzimbe bwabwe obwo obutaliimu bwebutyo abamazzi gabalinyiridde ddala ne gabagonde kaseesena banange naye nsomanyi kyengamba covid-19 nga sinakivaako tujja kukyogerako nnyo nze ku lwange ngamba nti kino ekintu tulina okukiraba from God's perspective kubanga katonda kyakoze kati kyaliko araga buyinza gamba mwe mubadde munvuddeko eyo yamerika wa yonna yonna bakatonda abadde tebakyamulaba nga katonda be baafuuka bakatonda n'avaayo n'agamba nti kamunda kati bakwate munda nti balina emundu kati bakwate tiyagasi bakwate munda bakwate sente bagule covid erimu okubata basobole amaaso fenna tetugatadde ku katonda olwekyo katonda yeebale bambi n'amazzi gano nga bwe bijja naki nze buli kiro neemusana era covid yonna eno lockup most of the time ndi ku bayibuli ndi mu kusaba ndi kuki nga neegayira katonda Dokita tuyinza okugamba obuyinza okugamba nti guno gwe gumu ku myaka gye wali olabye egisinza okubeera emizibu ennyo tuli mu nzige tulina eno obulwadde obw'enjawulo tulina amataba tulina okuwumuluka kw'ettaka enjala osobola okugamba nti guno gwe gumu ku myaka gye experience nze okubeera emizibu ennyo kugamba wewaawo wano tetunalaba gine emirambo tetunalaba bino ebintu byonna ebibadde ebweru eyo America, Italy, Spain wa mu nsi yonna nze nga kuva nga nzaaliddwa kino tekibangawo okufuna obulwadde obutuuse the whole world ensi yonna ate bwe buvaayo ne businjira ddala kutta abaamaanyi ekyo kyenva nteeka mu katonda kubanga Bayibuli etugamba si lwamaanyi si lwabuyinza wabula wa mwoyo wa katonda kati tekyeraze nze kisinzeyo kunsanyisa kwe kulaba Bayibuli ddaladdala neetuukirira nga ekigambo ngekyo ekinene ekya Bayibuli kyenzize ngamba Museveni bwe bajjayo emundu bwe bajjayo sente bwe bajjayo tiyagasi nga mugamba owaye ssebo si lwamaanyi si lwabuyinza wabula lw'ekigambo kya katonda kati kino kyekisoose okubaawo ebola bwejja nga abaafirika bwe basinga okufa AIDS bwejja abaafirika enjala bwejja abaafirika naye kaakati okulaba nti ebintu bikoze about turn netulabira ddala ngu ab'amaanyi yebisinze okuba hit ate bwogenda kubitegeera olaba ab'amaanyi abo ebigambo bye babadde bo bakola ne bagamba fe tukola omuntu tuyinza kukyusa omukazi tumufuula omusajja gambye ebyo byonna bye bakole katonda biri nga oluli katonda bwe yalaba bano abaali balinnya waggulu bataddeku amadaala balinnya kumutuukako anti edda baali boogera olulimi lumu bweyabalaba naga nti bano luno olugezigeza naalubawadde n'abaleetera ennimi zonna ne basaasaana katobiraba kati bwebutyo bwebiri era nze nali sirabyangako ekintu ekituusa amawanga gonna ne bashyalinga ekintu kimu
nekiba kimu ate nekitandikire yo mbamanyi nekiba kosanya kusinga fwe abatayina mayi Dr. Observations zo zoyongedde okuyiga n'okulaba ze ziriwa amid COVID-19 kuba manyi bingi byoze olaba mu nsi ate atukwebuuzaako nyo nga mukadde waffe kibiyongedde COVID-19 obikono biki byayongedde okukulaga in regards to the observations eno COVID-19 first of all okujja kw'ekyogamba nti ekisinzeyo okukola ku lwange ekugamba nti Katonda ayina amaanyi ekyokubiri ekituukiridde mu kigambo kya Katonda kigamba nti buli ggwanga buli vi linanvunamira kakati waliwo eggwanga eritavunamidde Katonda n'abalalaba n'abaamaanyi n'abalabye ku sitriiti oba baali bayita oba Spain basaba nze nkubulire wali omuwala wange Rachel akola nazo za International Organization yangambye nti maama abantu be mbadde nkola nabo sibalabangako nga boogedde ku Katonda naye kati bakuba ne bagamba Katonda mulungi akyatukumye Katonda waliwo naye yalwala omuwala yalwala lyeyo babadde mu kalantini wakaba mutwitinga ngaakubira Rachel n'amugamba I thank the Lord sawa yakudde eri Katonda n'ate ekirala kyenjiza ate kimpadde so nze nali ndowooza nti abantu bajja kudda eri Katonda naye bw'olabira ku baana abafa ab'omu Uganda Uganda kintu kirala ate ekyo kiveeko naye ate ekirala kye ndabye kwe kulaba nti n'abanene n'abatono ebintu basobedde kubanga enjera America gyebadde egamba nti Superpower. Kati nendaba abantu bonna babadde beewala Africa tebajagala singa kati ogulawo ennyonyi n'ogamba abantu bayinza kuddukira mu Africa wano bayinza kuddukira wano mu kifo ky'okuddukira eri ekyo ngizeemu ki abafirika tulekerawo okwenyuma era nze nkubuulira kintu kye nsinga okulowoozaako kati nakisabye mukama n'engamba Katonda COVID eno eyinza kuba a step in a different direction for Africa in particular and for Uganda nandyagadde COVID eno kyetuyigamu nga baddugavu tuyigemu okwetunulamu to look inside ourselves and twetunule fwefeka twegatte ngaba Africa tugambe nti abaayi naffe katutandike new chapter kubanga bali abe tubadde tuloza nti banene nnyo basingayo rabaye ebintu bye bibakoze ate ffe tebitukoze bwe tutyo n'olwekyo nze mbadde nsuubira nti singa ba Afrika n'ekizuvanga abakulembezi be tuyina bakyali balya b'omululu era buli kiro nsaba Katonda oyinza kutugulawo amaaso ag'omwoyo nga ba Afrika naffe twerabe nti naffe tuyinza kukola netwetunulamu netulekerawo okuba sirivuzi babara kubanga ekigambo ky'okugenda kuba basirivu ba China kubanga kati okirabe bipenjeje bitambula likelihood eringa kati China yegenda kuliringa world olw'okwotegeera omu China kyakola omuddugavu n'amufunamu ng'embwa kati viyale abaddugavu nze kyensabye musana n'ekiro singa mukama ayinza kutuwa new leadership new breed of leadership erabira ddala ntabaayi leka tuteeke abantu baffe n'amawanga gaffe priority ku senta y'emituma gyaffe nga tukulembera that new breed like Dr. Jayogerako do you see it happening in Africa okugamba nti tufune emijiji oba omujiji omupya ogujja nti at least ogulumirirwa semazinga wa Africa the Pan-Africanism oli gwe twali twogerako gwe twabalabirako ba Nelson Mandela Kenneth Kaunda ba Kwame Nkrumah okyalabawo space in Africa esobola okutekinga that route amid this situation bayibuli egamba nti kyali kibaddewo kiribaawo ate n'olulala kirikomawo ecclesiastics
aryao King Solomon yari akigambaho nti ekyari kibadde ekibawera kyari kibadde wera kirikomaho n'ekibawo n'olwekyo fa bakkiriza mu Katonda tetuyinza kuulwa esuubi tetuyinza kuulwa esuubi tetuzaala Abafricans mwe bali kankubuli na mu Uganda mwe mulimu abantu abalumirwa Uganda ku mitima gyabwe mulimu abantu abalumirwa abantu singa sizi dictators zine ziremera ku bukulembeze mulimu abantu ab'emyoyo erumirwa gwanga erumirwa abantu abalina integrity abalina okwagala abandi badde basavinga eggwanga lino Katonda ayinza kusituka wamulabya nti teri ekimulema n'abasitulayo era nze nkubira omulanga bannayuganda bannange temugwamu musabe nnyo Katonda ono arulinze mu biro mu biseera bya COVID wano n'alabwa buli omu wena nti daladala amaanyi gali ku ye ne tumukkiriza ne tumuteekamu essaala ebintu byaffe abitereeza Dr. ebyobufuzi bino ebiri partisan bye bikyalemesezza Africa okubeera ng'ekulaakulana oba egenda ku peesa oba ku mutendera oguddako ogulina okwegombesa abantu bonna. Olowooza ebizibu ebiri partisan bye bireetwa kireeta ebintu ebyo bye tuliko ye slave mentality oba colonial mentality mentality eyo eya slave kugamba bwe batukolonizinga netufuka nga slave ojjukira abaana ba Isirayiri abaana ba Isirayiri mukama Katonda yabajjayo mu buddu yabajjayo natwala Moses n'abajjayo ne bajja ne batuuka na ku nyanja ne bajikurosinga ne bayitawo olugendo lwa lw'ennaku 11 olugendo olwo naye baalutwalira emyaka 40 nga bali mu ddungu beetooloola mu nsozi beetooloola slave mentality yali ebalimu yali ebalimu era omanyi Katonda kyeyakola oluusi nze nkisaba wano nsinga Mukama atukolera ekyo oba kyandituyambye waliwo bwe nakisaba nti Mukama lwakifa baalaba independence totutwala netuvaawo newasigala abataagiraba kubanga nkubuulire Katonda bwe yanyigira abaana ba Isirayiri nga bali eyo beetooloola slave mentality attitude yabo yonna tekukola amagezi temuli mu mutwe bwongo babwalagawo abali mu slave mentality ngulambling and complaining bwe yabalaba n'agamba nti kakati mwenna mwenna teri ajja kukrosinga ugende eri abantu aba babiri Joshua ne Kalebu be bava eri igundi be bava emisiri ne batuuka Canaan promised land abarara bonna aba ba mentality bafa bagwawo era abavubuka abazaalibwa nga bali mu ddungu be bakrosinga era olusingama naye Mukama oba otujja kufa baalaba independence kubanga nze independence 62 naliba P3 kugamba fa baalaba independence oba Mukama yanditujjewo netuleka bana abapya be bakrosinga the promised land kubanga nkugamba Isirayiri bwe bamala emyaka ana na ife Uganda tuli kutuuka meka 5 kati independence tukyali mu ddungu twetoola nze nali ndooza era nze kyanteeka mu politics nga ku president Museveni atuuse wano nalabira ddala nti ekiseera kituuse kati era tuvaayo nali nkooye nakoowa nendaba ebyobote ebyobote wansaabiraba bulungi nali nkyali muto nendaba ebyo mini nendaba ebyobote tu nendaba tetulina gye tulaga kati Museveni bwe yajja najja ngu arwanye n'agamba ajja kutuleetera fundamental change najja ngaga abakyala muli ludda wanamwe muyingire ne nvayo n'omwoyo gwange n'omutima gwange gwona ne ngamba nti kuva olwaleero lwe tuyingidde wano Uganda eteredde tetuliddamu yali abawadde essuubi tetuliddamu kujjamu kulwana netulwanira obukulembeze tetuluddamu kuba badikiteeta tetuluddamu nagendera ddala ne maximum hope ne ngamba nedda nange kangende mplaying role kubanga twali tugamba bane abatufuga tebyasoma biveeri tebyagala bantu abantu beguleeyo tebaagala bantu bali eyo
balinge nsoro bwe batugamba ebyo byonna bye batugamba nga kati bwe bagamba bengula ente abanyankole ensolo abanyankole abantu bonna tebakyaye banyankole batukyayidde kikati nze ndi munyankole ndi wano nsobeza ki ate tuli bangi nga batalina bye tusobeza n'akatundu kati ka click section just ka section aka kava mbu Uganda ba Museveni aba aka ka section nekagenda nekava nekatukyayisa fenna kale nze nali nkoye naraba abalango bakyayiddwa ne babonabona abakyolo bakyayiddwa ne babonabona naraba abanubi bakyayiddwa nengaba ti katufe katugendeyo fe abasomye fe tuli lawyers tubimanyi abafa mu nsiko bali bavubuka nabo basomye ne tugamba kati gavumenti bwe betwaliddwa abaana abasomye tujja kukola tereze Uganda nagenda kulaba kutuukayo ebintu bwebityo bifaanana kugamba eno attitude eno omuafrika kwenyuma nayetwala nga atalina kyali omuafrika n'aba n'omululu omululu oguyitiridde oba ndowooza oba kalica yaffe ya mululu oba kinze ndowooza kyekyo kiryawo naye mentalite yaffe nekalica yaffe y'omululu n'okwetunula ng'abateesobola omanyi onsonyiwa okuleeta bayibuli wanze bayibuli nze ekigambo kya Katonda kyekintuusizza wano nze nkubuulire mu bayibuli omwo batugamba abaana ba Isirayiri bwe bali mu nsiko bali kutuuka kurosinga Mozesi yasendinga abantu 12 buli tribe yajjayo omuntu omu mugende mutate okutata mukuyita ki reki bagende ba rekinge ba spying eri gye baraga barabe daradara mu butuufu Katonda kye yabasuubiza ensi bwetyo bweri ne bagendayo ne barabe ensi yonna hane fruits bayetukana kya fruit amata ne bakireta kulaga nti banange eri nsi eri ng'eggulu lyonnyini naye bwe baabiraba ne baraba abantu abali mu nsi omwo nga banene ebiryawe bisajja binene Yesu Katonda ali abasuubiza nti eyo nsi gibawadde yammwe mugenda kugitwala bwe bagendayo kubanga mentality attitude yaabwe ey'obuddu attitude y'obuddu eyo gye nkugamba bwe baatuukayo bali 10 bwe bajja ne bakola ripooti nti ensi yo nungi n'ebintu byonna bwebiri amata ekulukuta amata mubisi n'enjukyu na furutu n'ebibala bibino bajja babyetise nti byo mu butuufu gyebiri ndi naye tetusobola kutwala eggwanga eryo kubanga bali abantu banene nnyo fe tuli nga grasshopper grasshopper sizeze enzige ensenene nebeera abantu fe tuli ng'ensenene biri bisajja by'amaanyi nnyo fe tuli ng'ensenene twerabye ng'ensenene mu maaso gaffe no mu maaso gaabwe kaakati abaafrika bwe tutyo bwe tweraba tweraba ng'abatasobola tweraba fe twefuula abaddu kubanga nkubuura n'omusajja Kalebu ne Joshua bo bagamba nti nedda ensi nungi biri ebisajja tubirabye naye tulina okwesiga Katonda kubanga Katonda yatuwadde ensi eyo n'olwekyo bwe tumwesiga ensi tujja kugitwala Kalebu ne Joshua be bokka basigala balamu Katonda bwe yanyiga n'agamba mufe muveewo kubanga temulina mugaso nyinza ntya kubawo ensi yammwe nebalema kugitwala bwe mutyo kati Afrika Katonda ona yatonda eggulu n'ensi nanyini ggulu n'ensi olowooza ye ali musiru kulaba nti Afrika eno agituwadde Afrika yaffe continent erimu minerals erimu resources erimu buli kimu kyonna kyonna mwekiri n'ateekamu abantu abaddugavu abaddugavu nabo bayibuli etugamba baatondebwa mu kifaananyi kya Katonda era bw'ogenda kutunula Afrika eno n'okutegeera nti Katonda naye yali agiina mu mutwe era nja kubuulira omukazi wa Aburahamu omulala we yawasa nga Sara afudde yali muddugavu Ketra yali muddugavu njagala kubuulira Yesu bwe yazaalibwa wali Isirayiri Yerusalemu nga baagala kumutta Farawo yali ayagala kumutta yali ayagala kumutta anyway omukama wa Isirayiri yali ayagala kumutta Katonda n'agamba Joseph omwana muddusa omutwalewa Misiri Egypt
Yesu bamudusa ngali mwana mutone bamutwala Egypt je yaonera okumutta. Okiwulira? Aha. Katonda bwe yali ayagala kununa abaana ba Isirayiri. Yabanunula atya? Oyo omusajja bwe bayita Moses yali avaawa. Yamuvununula Misiri, Egypt eyo. Misiri. Nakola Moses nazari wa Misiri. Moses nari dinga abaana ba Isirayiri n'abakwata n'abambusa ki n'abambusa omugera bingi byonna Afrika byekoze bw'ogenda kubisoma mu Bayibuli Yesu bwe bali bamutwala ku musalaba kumukomerera omusajja bamuyita Simon Simeoni of Sarini yali muddugavu yeetikirako Yesu omusalaba golooza awo Afrika yinza kwerabirwa. Afrika inza kwerabirwa. Fwe tuina mentalite eno attitude kasitate tufuna attitude no kye tuyita attitude no change. Nafwe ne tweraba ng'abasobola. Kalebu omusajja oyo Kalebu yagamba yali myaka 40 yagamba neda leka tutwale eggwanga tujja kutwala ettaka lyaffe kubanga Katonda tuwadde. Abalala bonna ne bakuba enduulu ne bagamba ayo tetusobolayo. Era Kalebu bwe yali ayina emyaka 80 batuukayo Ikanani n'agamba Joshua nti ettaka lyange attitude gye nayina n'amaanyi ge nayina nga ndi myaka 40 naye kati bwentyo bwe ndi mpa nze ngenda kubagoba mu bali aba Anak batabani ba Anak byonna ebigiant Kalebu yagenda yali myaka 80 n'abigobayo n'abigobayo ettaka lye n'alitwala. N'olwekyo Afrika wano nga tetukyenginze mentalite eno mindset siraba bwe tunaavaayo ate ekyokubiri nze ekinduma n'ekinduma nnyonyo kulaba nti abakulembeze be tufuna balimbi balimba balimbi bwe batuuka wano ne bafuukira ddaladdala self-centered self-centered ekintu ekikwata ku bantu tekibakwatako bali ku power bafuna obuyinza babukozese bafune ebyabwe nkubuulire bakugamba ngu eyo gundi Singapore Singapore weyafunira independence yali efaanana ne Uganda weyafunira independence Uganda ekisingira wa naye nasoma ekitabo ky'omusajja oyo Likwanio ekyamuleetera okudevelopinga Singapore n'oyo wa Malaysia na China Asian Tiger wabawo a revolution of the mind oyo musajja ekyali kimuvuga byonna bye yakola was existence of, and survival of Singapore okubeerawo kwa Singapore n'ekulakulana esoke beerewo kubanga yali tesobola kubeerawo akasikaali kavuddeyo bakalwanye kefunide obulwetwaze ka Ireland tekaina taka tekaina webaruma yo Africa tuine taka tuine ebirume tuine resources tuina buli kimu ne Singapore tewali ekyali yo kalika Ireland kaliyo tekaina kyai era kali ba reclaiming amazzi enyanja ne batekamu ettaka ne baruka ne bazimbawo ne bakola ki ensebewo naye ekyali kivuga omusajja oyo Likwanio was survival and existence of Singapore ye yari tayeyi tunura muye ngo muntu ajja muki kare president Museveni we ajja wan bateka ko kada kosi we bali batusomesa bajana 10 point program ka 10 point program zirabira dala zifocusinga ku Uganda ne Ugandans ne batutwara ku courses ne tusoma ne batusomesa ebyo ne tu mind ya fene tu ne tubanga bachuse tutunura ku yugo differently kozi down the road ya tulimba ya soka na tukapcharinga abantu bona ne baka eranze bwenda babakazi banengeri je bazina ne bazina mu 7 na baraba juzi bafune ebijanjaro nakawunga banange mu 7 abawo mu 7 wafatu yambye ningamba kati wano mu 7 abayambye mu kiwa esente za taxpayer ezindi azarara abanya Uganda benyini bebaziwaddeyo
sente zaabwe emereyo na yabwe ezinde ndarazo nazivude Europe zivude America zona obozi tegede abana Uganda tebane tegera sente nyingi nyo Denmark IMF Europe World Bank UN zona zijudomo nyingi nyo trillions and trillions ezo tujja kujogera ko bazikoze ezo zona musefe natadde mu milioni emune mtwarana atena sezo milioni mune mtwarana nze sija nzikiriza daranti zivude munsawo ye kubanga bari bamaze kumwa bilioni milioni 300 million 300 billion supplementary budget bilioni 3 clarified expenditure state house fetugamba bana abagundi bafunye 10 billion aba parliament ya 20 million each na ye state house yafunye 300 billion ozuri 300 billions ze yafuna ezo akwataka kakade kamuna akabao kakade kamaringa ye tuchitachi despise aringa despisinga nenda bo mchara icho kabano batuzanyira ku mutwe bananga bana Uganda narabyo mchara first lady uyalese cheki ya milioni mune mtwarana ngaji wayo officially ngamba choka tunyomedwa basi afuno bukade busatu mwe mitwaro kaka tunyomedwa na aba na Uganda nze sina cha kubakola wanga singa baino mtuma ngo gwange guno twandi badete tunyomedwa bwetu ti so bana bwe byachuka yaddamu era mu birabe fa mu Uganda exactly ngivyamini bwe byali ebyobote bwe byali na yekizibwe kiriwo majority yaba na Uganda kati beba batara babyamini abatara bwanga myaka 3 mwe 5 myaka 3 mwe 5 azali bwa katari myaka 3 mwe 5 obukurembeze bwa manyi amanyi bwa 7 bwala babalete daka unga mihi 78% gibatuga so abafrika nze nsaba mukamo inza gamba nti nsaba chokka sisaba chokka nendekera kubanga ne Bible egamba nti okusaba kwokka nga tekuli mu kukola tebikola kyova olaba era kati ndi wano njogera nsomesa nkuba mulamuwanze buli omu olina okukozesa gift Katonda gye yakuwa nze Katonda yampa gift y'omumwa gwange yesingirayo ddala obukulu era nangamba mu Bible nti nkuwadde omumwa guli ng'ekiso bw'osoma Isaiah chapter 49 Ishaya chapter 49 awo vasi mu kutuuka ku musanvu yangamba nze mumwa gwange yagumpanga swodi agukweka wano anteekayo n'enjogera ng'era ijja bwe yayogera ng'abanabbi bwe bayogera n'obyogera abanaabiraba ebirungi ne babigenderako abataabirabe tebabigenderako naye mu butuufu abaafrika bambi nze njagala nnyo omanyi nze Obama bwe yafuuka pulezidenti wa Amerika naye nga nkyoka Katonda tukoledde ekintu kikulu yali ayogera ebigambo ebibiri ekisooka ng'alaga ba Amerika nti mulekere okwepanka nemulowooza nti mwaba white mweka mwe musobola nti kakati baali tebasuubiranga nti omuddugavu ayinza kufuga Amerika naye era teyali muddugavu owa averi nti sirevu weri omuddugavu yennyini ava Kenya yajja n'afuga Amerika the super power of the world mu kiseera ekyo wane Kenya baali balwanyisa Odinga Raila Odinga nagendayo nga bagamba no bamumyaka nti aluo tasobola kufuga Kenya. Nembagamba nti Luo ali Amerika nembagamba ba Kenya omanyize ngendayo bwe bampitanga mbabulira without fear nembagamba nti laba ebwe mufaanana wano muli wano mugamba omuluo tayinza kufuga Kenya naye Kenya kye kiki compared to America the super power Luo jafuga byembadde ngamba bya mentality ebyo oba omuluo mu Afrika yinza naafuga Amerika ate naagifuga emyaka gy'etaano 10 munaana bisanja bibiri ate naafuga no yasanga yona eri mu zero Katonda yali abitegese America Bush yali amaze kugiteeka mu minus economy they were in minus
omusajja nagenda yo era yagireka mu surprise nga mundu gavunga yogere bintu bibiri mu abazungu mwepanka temuloza nti mwe kaba ino bwongo bw'okufuga kulabirira ensi mu abaddu gavuna mwe muzukuke murabe nti namwe musobora naye kyenaku n'aba Amerika tebayiga n'abaddu gavu tebayiga twasigala nga tukyalyawo tuli ba slaves kati olaba China yoneze n'etwala almost buli kimu kyonna wano kati nga China engeri gye tutinza ba Afrika wano twandibadde tuddukirayo nti China tugikolere ki batwala ddala ng'embwa nga nothing nene kati tukyabaniringako kya ebyo byonna ekibireeta byonna ekibireeta one mentality eno eya slave y'obuddu ne weenyuma ni weerabanga grasshopper ng'ensenene mu maaso go n'omu maaso g'abalala era nze omulanga gwe nkuba mu bakubira abana Uganda kusingira ddala bye mba nsomesa abakazi bana abato bye mba nsomesa banange teweenyumanga munya Uganda teweenyumanga wakorerwa mu kifaananyi kya Katonda wakorerwa ori special nze matende twandaba wano abantu bambuzi yero akyoyogera bino n'otatya niyo ngamba ntyani ntya Katonda yekka nze wentya yekka kubanga yayina obuyinza kungamba olwaleero matembe nkutwala oba sikutwala era sikugamba nguntye Museveni president Museveni musamu ekitiibwa nga ekitiibwa nkisamu title jayina ngo mukulembeze kwa Bible che tugambe ero kutya bakulembeze kitibwa nchi musamu ngo mukulembeze naye ngo muntu singa bade tali iyo kubanga obulimbi buno bwalimba buli omu nza bantu abalimba sikirisagana nabo so Dr. Mie Matembe toti ya Museveni otya mukulembeze otya title ye ntya title naye ngo mu naye ate title sijit inji, I respect you respect mchikamwe cha respect naye cha fear ntie ntie Museveni fear aino buyinza does he have power over my life no ye yante kawano Katonda ya mu kulembeze nange ncha ayinza kubumpa musu kuke musange nti kati Matembe ye president kata okitegeza wino kokola ki okunteka mu respect ekyo kiroto kina Dr. Chokufuka president ekyo kwera president ekiroto Katonda bwaba kina ono Katonda wolaba bwaba kina anti ye ampe biroto yaine biroto byange ya manchi kye yankorera bwaba mu biroto bya Katonda be yankorera nga mwechiri nga muba why not nga muba naye ekikulu ekikulu abanya Uganda mbasaba covid mugirabye otuse mulabyewo aba amanyi mbarabye bwe bafanye okuva olwaleero manye nti namwe muri b'amaanyi musobola muveyo mulekerawo okwenyuma bwe tusigala nga twenyuma nga bwe twenyuma tetuli vayo fa Afrika. Very good doctor oyogedde ekintu ekinkuteka ekyo kugamba nti wayingira oba President Museveni yakusikiriza okujja okubeera ng'omwegattako nga mulaba nti gye ssuubi eppya right now abasinga abazze bamugoberera oba abatandika naye kati ate mulabya ddala nti byakoze agenze ava ku mulamwa doctor president yaviira wa mulamwa oba ekituufu yakiviirako ekyo kiri very very clear. First of all President Museveni sali naye mu nsiko naye banyina zibaaliyo wamwegattako bwega bakazoora my brothers and cousins and what baaliyo mu nsiko nze saagendayo nali nakazaala oba abaana ba mwana wange omu nga nti babiri ndoza naina babiri nga ntya ensiko nga ngendayo ntya nga ndi wano okuza abaana bange neera banyina zibadduka ne bagendayo bakojja baani bonna kaakati bwe bajja wano ffe kye tumanyi bajja ne puroguraamu egyo gye bayita 10-point program nze bwe namala kusoma mu 10-point program ne ngamba nti Yesu kino kye mbadde nkuuma kino kye mbadde nkuuma this is where we must go nenyembulesinga koro 0 100% nensalawo nti gye batubulidde mu katabo ngenda kubissa mu nkola bwe mala kubissa mu nkola ndibuulire n'abalala nga byonna twagala ne every Ugandan is in every tribe there is a good man and a bad man biki byonna ebyo batusomesa unity democracy biki nembikwata good governance nembikwata naye kyentamanya ekyo abagenda naye be bayinza kumutegeera naye kyemanyi Museveni ono si muntu ategeerekekwa
ojukire bisera biri bwe bari bacyarwana abantu batugambanga nti ah mseve na yinza ne kwefura mukapa na itakurudu bro bwe batugamba mwe mwae marite muriwo kubanga teri ya mukwatanga bagamba nti yafuka kapa uraro bana yefura mu obengo uraro muraba wari ngesirabo esirabo mugita kikobura nogirekane yitawo bwe batugambanga ne tugamba tuwamo muntu gwatyo bwari naye mu butufu ndoza that was a prophecy yari prophecy kubanga Museveni no woraba toyinza kumutegera tukugacyari imejaro basiro siro zanti waruwa bamutegera nobecho simanyo babo yagenda munsiko yaine bigendererwa bino byo kujya tufuge ngabwa tufuga bubi bwati aremere kubukurembeze oba yachuka ruvanyima simanyi na yenze wayachukira wenze jya kugamba bwe yayagara obukurembeze okusinga okwagara Uganda n'abana Uganda muri nyankore tuyina olugero lugamba nti ekyokunda kunagisa ekyokwitse that if you love something very dearly it may make you drop what you already have to go to run after that assuming nga you have called to a chicken nga you have a chicken in your hand enkoko nogenda kulaba noraba take you can't tosobora kurunning after take nga kakoko kano chakoze ki ochaka kute mungaro okata no running after take kati president Museveni on oba yajanga alina omutumo ogulumirwa Uganda n'okwagala abanya Uganda n'okwagala kututereza nga bwe yawandiika mu 10 point program oba yali akitegeeza yajja n'omutumo ogwo bwe yatuuka n'atuula mu ntebe n'alaba obuyinza bwe buwooma n'abwagala ne bumusuuza ki eri visioni ye yali akwatidde Uganda n'abana Uganda yagisuula era nze nkubuulire yagisuula kugenda kutuuka in fact president vision eyo yagenda kutuukira mu 97 n'omuomu ng'agisudde in fact nze ndowooza ku 96 bwe twakola constitution omanyi nga tetunakola constitution Museveni yali president ate ye yali chairperson wa parliament yali buli kimu naye yona teyabikola ng'abikola yeka ebiseera ebyo yali awuliriza kubanga twatuulanga ne tuteesa bwe twali tulina ekintu ekiri controversial nga tutuula mu NRC omu ne tugalawo abamawulire ne tubagalawo ne batayingira ne twogera buli omu yenna n'ayogera oba oyogera emirundi kumi oba yogera meka oba tunayogerera nnaku bbiri naye twayogera ne twogera ku endi ne tujjamu ekikolebwa ne tugenda ne tukikola naye down the road mpora mpora nga bw'omugamba after 96 constitution bwe yagwa ne tumulonda nafuna waziti 75% obululu bwona almost n'abujjayo najja n'atuula mu ntebe ne tutandika kuteeka constitution mu nkola Museveni n'atabuka nze kyenayiga Museveni yali alowooza yali agamba constitution naye nga tamanyi constitution kyekitegeeza kubanga yali ajagala nnyo nze njagala kukubula president yayagala nnyo constitution omanyi nali constitutional commission lumu nayogera naye nemugamba not CA commission ene eyodoki yakola baali batumye sente tulyawo tetulina sente zakukola olumu Museveni nampita nti jangu yali ambuuza birala nemugamba naye president okimanyi nti constitution tebatuwa sente naye ngamba gwe constitution ono ogikkirizaamu ojagala oba tojagala kubanga tukola naye sente z'okukola tetuziina bazitumye n'agamba ti constitution oba ndina kuba waliwo gift ekirabo kyenyinza kuwa abanya Uganda ne Uganda eno ye constitution eyo nengamba nti oba kyekirabo kyogenda kuwa Uganda kikulemye kubanga babano tebatuwa sente kuva olwo n'abiyingiramu ne bagenda ne batuwa sente z'okukola constitution
era nzijukiro lunaku lwetwamwa constitution was it 31st December 1992 embarara mbarara council hall bwetwamkwa sa constitution draft president Museveni yasanyukira dara narabira dara nti banange kino nkikoze yasanyukanyo kakati constitution we yagwanga tujiteka mu nkora ekizwe cyabawe cyatabura Museveni natandika no kuvumirira constitution yasanga nti parliament ino byinza bwe yajja ne bagamba nti parliament esaze ukino nagamba nti parliament esaweza we esarawe tyanze nga nga sikigize ne bagamba nti anti the principle of separation of powers buri kitongole kino mu mugwa cyo gukora constitution bwe gamba nagamba nti constitution but constitution is a mere paper nafuna shock first time when I were president Museveni agamba constitution is a mere paper statement obote je yogera ko obote yagamba ari muntu constitution kapapara papuzi kat president Museveni we are yarwana ne parliament obabyari byanaye bya electricity oba weyo nga parliament eganye etadeko nankani sixth parliament twaino authority yafe nga tujigendera mu kubanga boyimba mutambulira constitution buli omwe ayina power ye authority ye waliwo be bakoma fwe kyetwalimu era kyeva bakyusa yona ne bagyonoona ye yali tamanyi constitution kitegeeza nagamba nti constitution nti constitution engane etya kukola byenjagala nti ati sebo executive ekola byayo kuva olwo Museveni n'atandika okulwanyisa parliament yalwanyisa sixth parliament constitution kati ekyo kitegeeza nti president Museveni ebintu ebikwatagana ne rule of law tabyagala tabyagala tayinza kubitambuliramu kubanga ye rule of law ne democracy tabyagala yali aze akyali president chairman wa NRC chairman ugamba buli kimu kyonna alinamu okugu kati bakora constitution which determines democratic governance yagenda kulaba ate obuyinza bukoze eki bugenda bumuvaako nagamba nti abaye nze mbadde ndowooza obuyinza bukyali bwange si nawe mbugira naye olwo n'alwanyisa paramenti era by 1997 ng'ebintu byonoonese bwe twagendera kutuukira ddala eyo ku 2000 ng'omusajja yafuse ekintu ekirala nga bye mugamba tabigenderako kata okugamba nga bino okwagala nnyo obuyinza okusinga Uganda n'Abannayuganda awo ne kutandikirawo ebintu ne byonooneka era nze tojja kungamba nti president Museveni ayina bw'ayagala Abanyayuganda Bannayuganda ebyo si bye biri ku mutima gwe ekiri ku mutima gwe kwe kubeera mu buyinza kutuuka bw'alifa ate oba bw'ali baavuddewo obuyinza kubuwa mutabani we oba abantu be kugamba kyekiriwo ekyo nze nkyogera nga nkiraba buli omu yenna ayina amaaso ayina obwongo ayina katonda we yawa obwongo mutwe akirabira ddala ddala byakola byonna olaba bwe twateeka ku constitution yaffe ne tugiteekako term limit nze nali siroza nti president Museveni ayinza kujjako term limit ekitabo kyange wakiraba ekinawandiika kubanga yayogeraga nangamba tasobola kujjako naye bwe yamala term limit naagijjako engamba nu term limit awo katisa n'amala tulabe omusajja yajja ng'awandiisa ekitabo nti ekita Africa babakulembezi abalemera mu buyinza ne batagana okuvaawo naye kakati ye n'alemerawo bali Abanyuganda baali bamazewo emyaka mwenda obo bote yali mwenda n'Amini mwenda kati ye asatu mw'etaano naye kata kyawoomerwa musajja muze ngenda nimulaba si mukyawa nze naye omulimu gwa Katonda gwe yampa lulimi lwange kukwogera ebituufu namulaba wali omulaba wali aku TV olusajja yenna aweddemu yenna yeebasa alyawo n'omusaasira n'ogamba nti musajja wattu ana yamugamba nti Uganda tezaala ana yamugamba nti mu ggwanga muno tewayinza kuvaamu omuntu ayinza kutambuza Uganda emyaka 75 kati olulimi lwakozesa bazukulu bazukulu abazukulu bange bazukulu abazukulu okola kikuntebe lwaki togendaka nobeera ne bazukulu bonoozanya nabo ne bakuwa eddembe ne bakuwa obulamu akola kikuntebe
ate simururu gwa simururu gwo byinza guka nayo mururu gwe bintu ne krani yeyo na nabo ruganda bebona ne bafukira darabo mururu omururu gwo kulembeze abo mururu ku bintu abo buli kimu kyonera kyogenda kulabe takari no sanga okuguru kulimu ogenda lyo sanga je bali osanga ibanange nendu manyo era mu 2003 bwenagamba president Museveni kyankwanzi ne mugamba nti nze sagara osigare mbuyinza njagara ovewo era na mugamba nti muzeyi luri mu 1980 president mu 1980 bwe babo obululu obwa obobote bwa 1980 manyize nagenda ne Museveni nali UPM federal UPM ero nabarwa ki Museveni arwanisa kyagulanyi mutufu kurwanisa kyagulanyi kubanga akimanyi nti fwe mu 1980 fu abavubuka fu abato era twagenda naye twagenda naye na UPM twagenda naye wabula obululu babubba wa emundu ki it was very bad ngakati ebibyawo enaku zino ebibaawo ebyaliwo luli naye namugamba tuli mu 80 singa abantu bategeera nga bw'oli n'obwongo bw'oyina ne vision z'oyina singa bakitegeera nti oli bw'otyo bandikulese n'okulembera Uganda twandibadde tetwafuna buwanga bwa luweero obuwanga mbumanyi escars in luweero nti twandibadde tetufuna singa bakutegeera naye mugamba nti era nekatigwe president Museveni 2003 njagala kubuulira nti mu Uganda muno mulimu abana Uganda ab'emyaka nga gye wayina luli abatanaweza egyo myaka abalina obwongo n'ebirowoozo n'ebirooto eby'okukulembera Uganda nga bwe wali luli 1980 naye bwe batovuddewo tebajja kuvaayo bijja kufaanana nga gwe bwobote bwe byakugaana kubeerawo naye mugamba n'olwekyo nze nkusaba wumula ssebo otukulembedde otukoledde by'otukoledde naye wano w'otuuse wajja kulwanisa obubbi corruption kati corruption yonna nyingi ate bano namugamba nti bano abantu abantu babaye na rayimu be babbi naye mugamba nti ate DP ye babbi bazijjawo naye ngwaa nti UPC be babbi naye mugamba nti opposition si be babbi kubanga bo tebalina we bajja ssente ezo abo abantu abakwetoolodde wano be babbi ye nagamba kyankwanzi naye mugamba ekyokubi wagenda mu nsiko kulwanyisa okubba obululu election rigging naye mugamba bano bonna b'olaba wano bakubbira bululu babubba n'olwekyo ekyo nakyo kyafadda naye mugamba ekyokusatu wagenda mu nsiko okulwanyisa violence mu bululu naye mugamba nti kakati nze mbadde embarara 2001 violence yonna yali eyitiridde nagiraba naye mugamba nti ebintu bisatu bino ebyakutwala kulwanya mu nsiko byonna gavumenti eyo ebikola n'olwekyo tusobezza waliwo ebikyamu bye tufunye naye mugamba n'olwekyo kati obukulembeze buveeko tokyusa constitution leka tugende tukole pate yaffe to strengthening a party tukole pate tujyeko gundi political parties tuzigule tukole pate yaffe tugikonsolidatinge tunoonye omukulembeze waba omulala tumunoonye agikulembere tugire focus empya twerestoringe tuddeyo tukole ebirungi kuru yakuddamu ati sitane w'omukazi gwe va wano ate yanzira mu ntya ate olowooza obukulu nabuvaamu ddi okukolere eggwanga olowooza amaanyi gaali gampweddeko ne kati mirya matembe waliwo ekiyinza kundi mu kukola nze essaawa eno ne bwompa kinkole kinkole ki eggwanga ndyagala banyauganda mbaagala saagala sente saagala bukulembeze for the sake of bukulembeze nze kyantwala mu bukulembeze nkubuulira era wali ogambye ogenda kunguza ebyo naye tetwabigenzemu ekyantwala mu bukulembeze kyali kimu nfune platifoomu obukulembeze buno bwa politics nali njagala nfune platifoomu yenayogererako ekigambo ekikwata ku ddembe ly'omukazi ekigambo ekikwata ku ddembe ly'abanyauganda n'abaana okusingira ddala abakazi n'abaana rights z'abaana
n'abakazi byasinga okuntwalayo nga ndaba ndina okuyogerera ku political platform kubanga bwobanga oli mu NGO nakyeyo ng'eri tebituukayo naye nze ekyokubeera mu bukulembeze era President Museveni webwe yampa bwa minisita ogwasooka nagendayo ku resigninga n'agaana ogwokubiri bwe yaddamu n'andonda ne ngendayo kubugaana nti tisaagala ondonde nakyo n'agaana embeera yokutuuka bwe yanguba omanyi yaba ayagala yeyeka alage nti yakudifiiti nze tayagala gwokole ki omudifiitinge kakati nze saagala bintu saagala kimukama byampa byonna biwedde yenali njagala platform ya jimpa abakazi nembogerera ne kati nkyaboogerera weewaawo ennaku zino abakyaboogerera tebakyalyonga bwe twali abasinga obungi bonna kati bali ku ssente kakati President bwe yamala okwagala obukulembeze ennyo nnyo ate n'ayiga n'okumanya nti obukulembeze bw'oba obwagala kubulemerawo olina n'okwagala essente n'ebintu kubanga olina kugula abantu omwafirika olina okugula abantu ekyo kye kyamuleetera ate okwagala ebintu bwe yayagala nnyo obukulembeze ate n'ayagala essente n'ayagala ebintu kubanga abaana babali bamwetoolodde bano tubayite mushugugu simanyi mu Luganda mubayita ki bana b'omurura baagala kushahura mukiyita ki gurabu abaagala okugurabinga abo be bali bamwetoolodde be bamugamba gwamagendayo wamabwe yongereyo fe abatalina ssente abatalina bintu fe tumugamba nedda togendayo kati n'akyuzinga okugenda nabaani nabali abalina ssente ab'omurura abalugulidde kati n'agwa mu mikono gyabwe kati bwe yagwa mu mikono gyabwe n'afuuka purizona purizona alyawo ali mu purizona y'ababbi purizona y'aba ab'omururu purizona kubanga nabo bamuwa kyayagala nawe n'aba wakibakola ki Uganda Yanchar.